Twebaza nnyo Minisita Mariam Mayanja ne bannaffe bonna abeenyigidde mu kutegeka olunaku lwa Bulungi Bwansi olw'omwaka guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebbanga lye tumaze nga tukuza olunaku lwa Bulungi Bwansi wano mu Buganda, waliwo ebintu ebituzzaamu amaanyi. Okugeza okulaba nga buli mwaka obujjumbize bw'abantu baffe ku lunaku luno bweyongera bweyongezi. Okwo kwe tugatta obungi bw'abavubuka baffe abongera amaanyi mu kukuza olunaku luno. Kino kituzzaamu nnyo amaanyi era ne kituwa essuubi naddala bwe tujjukira nti ebiseera eby'obwakabaka bwaffe eby'omu maaso biri mu mikono gyabwe. Kyetuva tweyongera okubakubiriza obutassa mukono ku nsonga ey'okukuuma obutonde bw'ensi n'endala zonna ezitunyigiriza ng'Obwakabaka ne Uganda okutwalira awamu. Nga kye ŋŋamba nti mwongere okwogeza eddoboozi erimu ate nga lya mwanguka nga mulwanirira ensonga zaffe. Ffe tukkiriza nti enkola yaffe eya Bulungi Bwansi emaze emyaka mingi nga tugikozesa okukuuma obutonde bw'ensi n'okutumbula embeera ennungi ey'abantu baffe. Era ffe tukkiriza nti esobolera ddala bulungi okukoppebwa gavumenti eya mu makkati n'esaasaana mu ggwanga lyonna olw'obusobozi bwayo mu kukunga abantu ate n'okukola ku lw'ensi yaabwe. Twagala okwebaza omulimu ogukolebwa abalondoola obutonde bw'ensi. Abannema bakoze nnyo era tusiimye nnyo. Twagala ensi ey'emirembe ekuumiddwa obulungi era etuweesa essanyu. Tubakulisa okukuza olunaku luno era tubaagaliza essanyu n'emirembe. Katonda abakuume.